sala nakwa no ajiro. Tukomiye ona te uri nakusansi kano mironga betusinga no mwana. Mwanisi. Oli wantu wategeje kulense. Yes sir. Okanula kukanuzi maso. Iranze ndi musajja mukakalu kanyemera ku mirimu. Eh. Korone musajja waine mbera zi kana se unja kule na wenda mushari ya benda sanga yo. Yes sir. Tari jamu gatu kwa benda sanga yo. Kaja simja ke mwangu. Era. Era toli mwangu. Era mtu wabata kwata kubera mwangu na erwa cho mubelele mwangu. I don't know if you're a good person. What are you doing? Niyo ndo jiyavjiye bagula nakaba mukazi omunango manyi niyo nakanwa jajja kanwa njo mugamba nyo mbunafuna yo mukazi omulala naye tayagala kuulira lwaki tayagala kuulira lwaki taguma ati nange simanyi ya yagala nze mbere naye yeka ate ye andagambu ye tabeera wo nnyo kumpa budde yembo mukazi mukozi hakati ugenda musalira amagezi ki amagezi gengendo sala anti yakomawo yava bwere tugenda kula tutya anti nza amagezi genkuwa galyaga ogenda giro dambudde muko Ogenda ke wajajjawo be wa mama wo. Bagenda ku daliru akawungiza agenda beera wano. Atenze nziriwa. Anti ojja tambula muko. Nanze seetaaga kutambula mu. Njagala nange sidala wano si. Anti jisoko oli. Mukyalo omukulu. Yes sir. Ate gw'oli muto. Yes sir. Anti yayagala kujja. Kati nze nkole ntya Anti ojja giro kyadde mu kkubo kyadde ke wajajja. Nalina ku mmeka. Nga bbiri oba ku ssatu. Wanaamalawo omwezi nze ngenda kukola nti. Tujja kuyiiya embeera tuyiiye tulabe ekyokkola. Ale ssebo ngenda kugumiikiriza wiiki ng'emu ssebo. Emu. Ajje. Kuba nkwagala. Onjagala nnyo. Era naye bw'angamba. Kati ogenda kutukola otya? Era ng'omusajja bw'abeera njagezaako njiiye ndabe. Ale ssebo engeri gye nkwagala kansooke nkugumiikirize. Anti kaakati ne bw'oba ogenze nze nsobola okubeera nga nkubirako kasimu ne bw'obeerayo omwezi oba kale nze wenjagalira okomewo ng'okomawo. Ale ssebo ngenda genda naye ngenda genda siri musanyufu. Ate lwaki? Mbadde nange njagala osigala oba tubeera babiri oba tubeere. Nga tekijja kusoboka eky'okubeera n'abakazi ababiri. Kati nze ogenda kunteeka wasebo wanaamalawo emyezi esatu. Nze ngandyeyo nzekka mukyala. Kale tujja yiiya tulabe. Mu maka gennyini gatera obeerabeeramu gw'otamanyi bikibigafaamu nnyo gw'otuzakyasulawo yekka. Babeerawo n'omukyala baabo.
Anti yoli mukazi mukozi abera bwero. Nange ngenda tandika kukola sebo. Ogenda tandika. Sebo. Ogenda kukola. Ogenda kumpa sente tandike business. Tandika kukola nange kufuna sente. No sente zo sente nga busy weta gisa sente nga mmeka. Okade butano bumala sebo. Butano buka. Tandike nange kukola mbirimu ne ka sente. Kati oliro yagala oli ayina sente. Enwe mnamba gara. Kati ugenda tukolo. Kwa mwili wakazi wanga, ate ninobeira na mwemwenda. Kati ugenda tukolo otia sebo. Chengendo kola. Kani ndo nakano anjati. Ayo sebo. Kangu mingilize ngeli jengu wakata. Deni, ndabe chengendo kuzako. Kuhuru de, sinte za angenzi yina. Ayo sebo. Iye. Kati aonango jia kubo mfuni ya nkole business. Wasiwe na gani tewalua na wenye nukola chini. Bwatu katu kila mkuuza. Oni yake na mlugu nyatu kila mkuuza. Pafu mchele mchini. Nyumba. Gasi chitegemea chini tete chigenda maso. Nyumba ngi chuo sebulala. Hei na nini pony aje unyaje sitegemea. Taka kunywa mbwa ifana. Guto uliye wao wengine wao. Uliye. Gwe, aka wuko kafaketuwa kubashio gamba toka mani. Wuhuli ya ni nyumba weti weuni. He? Lawa, lawa wali wafana. Lawa wali. He? Muna guchila wika muna kalokaloji kwa yende ramu. Hata mwiyani. Neda nya. He. Kakati. Ingiri na ujotero tambula kono gende yewe. No, kati pafyo muna tuwacho sana. Sebo tonimba, ili waji tuwacho sosoro jindaga. Osobola jinda gaji twachu samu twachu samu chakukumbeza sezizi na kulunga mbasija sija ngeno wali ababerayo twe kubabika yakalo kunimba bwachi yakalo kunimba kati otandise no kunkubire wa lwachi sikuba mu makaga okwenzo obukujude je watu bidamu bwaunyiza akawo kati yakali mu nyumba kati sizo achi wakanyamwe cho perfume tufu yali era endebe lato yali mbi wali wakavamu kazi wechali yakuni yabu za buze faze to nagani perfume ni yali ya mukazi na ndawo wabula tena mwagala kwa yamutegula oleme musanga olembera zindi embere ndinga lacha atambulizanga mbulimba ata batambuliza mbulimba msajja womu msajja womu kakati amakagala gatulina makavi omugambe nyumba jiteke mu mpangi satakiriza. Aunt tu agak ramkas dia nam, tomu agak aku yang ramkas buat aku. Kat tomu kasu musang ni fomu kumira mukulima. Dengan nama Tobirau. Tobirau. Baiklah wasi. Eri juga musim. Juga musim. Kat ino salak kogwe. Kogwe tar. Bogen dewe mies. Wamele miaka mukaga. Wamele ye miaka mukaga. Omkas buat aku bagai nyogo bade nemu fomu yang mula vidi. Kat musim buat. Ira. Sekejap tu lagi nak aku iya ngamuk kolejo. Nesel je wanita segan ini dah. Atau aku nulis. Wamarizo muk BNMB. Ngaruati sikuwe nyimbwa. Kati nabe byinda babili mukunja akalanya. Ndaye kati otandise no. Nzabye byo kunimba mwe bache chikumba sere na kuzizozo no ngendo liende oyendere eno. Otandise no kunkubire wa. Gana makaga afe sebo nayi ngaina ko buvunanyi zwa. Komi obwenzi. Komi obwenzi. Gwenani. Era stir kuimirira kubulimba byendi mukora. Ngaruati ogenda mwogera. Njamu kuba.
Sina chemani. Njagala sente. Atena wano wagalwe. Na wano wagalwe. Ori mwenzi.
ate musajja gw'obwezi bw'ogenda kukuntamya okutamwa okiraba ng'ekyokusaaga genda ako kati sigala nga weetondera omuliro njagala emitwalo asatu enkya ku makya nkeera genda n'okatako n'amateeka amanjo nga bwemwagala ewa ewuwo mubudde oli muntu mulungi ndi mulungi n'okukirawo ng'era alwanira ekikye w'abeera ate kisinga bizinga okunewunyisa ebbuba lyakusukka muli mulaavu mutudde omukwano gutambula gutambula weeguli ogerewowo nsiemye mubadde ki tunyirira nnyo webali kusiima ate naye maamaki ebigambo obikomyamukkugera omwenzi w'abeera nkyayewunyo oba saaluuni kyebiyita ate lwaki ova ku saaluuni nze byonna mbyekolerako gwe ezo saaluuni nazo si nnyama omutyabuti gulowooza byokola byenkola no baŋŋamba mbu abasajja abasiiga bukalamu mbu nabo ee mbyoyina olowoowe ntyo nkwagala nkwekuumira mwami wange naye banna ate kuluno wanyiridde ato nosu nze bwentu gwekanya kumpa mirembe kundabirira naawe nja kusingawo mpozi ebyogenda ebweru muwalabu togenda kubinda ate nga nkimayo ki nga wenna nkulina nga siina kyenkimayo bwigira tutereire naye nange kaluumu kano sikaagala simanyi oba kalivaawodde sikaagalako kuba kati omukazi omukulu olekayo eri amaka gange ntambule nga nzijeeno kaluumu tukatunde kaluumu si kukatunda bateekemu abapangisa banaatuwanga sente nga lwaki tebazituwa bakyatuwa sente abapangisa naawe na sente zijja kubaako bye zituyamba ebimu kaky okusingawo onaabeera eno erimbeera eri n'enkumi esinga ate nzija eno ali mukuweweetako bamukubidde akasi okibaite mukazi muno gyali agenza okugera yamunyanjulira yamunyanjulira mukazi munange teri bya mukazi munange omukasajja omukazi gweyegaana ebanga malaayo n'otuka n'okusika essimu nga lwaki sigisika awuwuuna afuguma afuguma ki naye akazi lwakiri okapangisa oba tukatonde sente zijja muzija kuba tugezituyamba tukatonde Hello? Hello? Anyway. Yali awuuna ki? Osobola okumikiriza omukazi ng'ali mu nnyumba oli naye awo n'amakuya essimu okisobola? Yandikoza atya? Yandikoza atya? Tujja kuddamu aniira ogweyogera naye gweyogera ounuunape halo gwe malaaya gweyogera lwaki toyogera yogera aniona gwobadde oyogera naye mwanyi okubye biki ani gwobadde oyogera nayenaye lwaki mufulya dadde omuntu atategeera lwaki omufulya dadde omuntu atategeera ne musajja gwe olubukyalo mbalamu amagezi olimbalamu amagezi mazima ddala bannange yaani yandiraze nti ali bizi naagireka neringi nga naaleka awo nentegera nti we yandiŋambye mbadde mugwanaawe nga saagala batuteeganya atirisiti ati era nga agenda kumpa nsonga ki oli muntu mwawu nomaliriza nga sente oyongedde kunyiiga omutabukidde kugambye mwanyi mwanyoko yaani mwanyokaani gweyogera kwotyongowunu nanga tuyatula bigambo naye kisajja gwenza wantama okubeera nga onesiriwalizaako nze ebyo byantama ate nabikoowa nze nakowadde obwenzibu obwenzibu obwantama ze simanyi nakumanya musajja gwoba ngenda kukubula ntyabanga ndi musajja mwenzi onkube kube buli kasi sabo nno sabo saagala kwekangabiriza mu nsobi saagala kwekangabirizanga mu nsobi ensonga teri kuwalabu ne bakwonoona obwongo omusajja bakubakukube sebo olunaku lw'olikkakkana n'ova mu bwenzi obwo olifuna emirembe kaakati njagala nteesa
atenga ndagira wano wagalwe wano wagalwe nkwagala waka nkwagala wa waka luli nabade kusabe sente meka nabade sabe sente meka nitwala asatu kati njagalaga njagala tano pano ngende mpaka ngende nkuvire kati nagambye sente za kunono nkugambye mpa sente ngende Sidi za kunonya buno ya tugenda malazi. Tula wana tukole wetuti, tula wana tukole wetuti. Tula tata. Kakati mba dentesa, eranga ansaba. Njagala tambula genda waka. Ochuhuli ya sebo, njagala genda waka. Inyao. Na hii mkwagala waka kusawezi. Biri. Kusawezi. Biri. Mkwagala wa? Waka. Kati mpa transporti ngende. Mpa transporti ngende na ya kulemi. Transporti. Ati mpangende. Nenja munu unyo. Wandi genze nchakali. Incha. Saga la sula wanule hilo. Atabwe mba nzikakanye. He? Nzikirizanti nzikakanye. Mpa transporti nkuvide. Mba densa wabwenti. O sulele hilo. Incha. Sigena katita transporti siganye. Katitukole tuti. Mkugambi nsimbula wanate kati. Nenye kuagale waka sawezi. Biri. Meka? Biri. Sawezi. Biri. No mongi zom sa mitu wala ata. Nenga da. Chapa ntu bula mwecho. Malaya ajiwaji. Malaya manyu bakole sente. Bwe sebo ze nabere bweru ku chenye ntu nyafuwa. Nakole emirimu mwana. Ebya bela ku chenye tufu. Olwakola nnyo. Nnyo. Batona abe wayo. Lwacha walina chogende bweru na yagenda akole bamuzibira ku nyumba. Babero. Ndito sana kusika ni ofuna kilozo cho msajio. Sili kamuko kala weko chanzilamu. Kala ayogere. Kastara ayogere chitegele keka. Kumkazu nuzula ya bila gyari. Ate wantama. Mbembe gazi. Kambuvye kubye. Omutu go weta mwaga jati. Omusajio mweza atama. Kwa mwulikira makagi. Nzi musule wa mwende. Zembale jineji. Kwa chitu mwa ukara no musula. Ile nange chemba dengi. Nande kerani. Okusula nze ne malaya. Okusula nze ne malaya. Ati malaya mpe mirembe. Wanji sebo. Okuba bukuru. Wanji tata. Malaya ekoletya. Chinde mwo mulundi ku malaya ekoletya. Malaya ekoletya. Chinde mwo. Njagala okakkane. Malaya mukoletya. Malaya ekoletya. Njagala okakkane. Ngwe. Mpe mirembe. Jogero murundi gumu. Buli lwentu. Gwe nakumanyire leo kuba bukuru. Gwe otankubye yeye. Kale omanyira mbwa gwe. Omanyira. Omanyira. Naye nate nkubuulire. Yedi lwota. Gwolabanga omukyalo. Omukyalo omuleka mabega. Ozungana. Osula n'embwa. Embwa eyo mbwa. Ah, te wumula. Ewa mati wa mwanta. Embwa eba kanambwa jinnaayo. Chitikisa nawe. Nisongo baba wachi muli nyane ndoza mtu kula nisi. Mtu mno no yakusinga kutoka ngo tuko. Kati wampa magazi chigwenga. Noba. Nobe. Sebo. Kaputi miaka na mwaduka yatema omusika sebo. Ya muganda atya. Bwe. Sebo ezo tuyo zange. Ezo tuyo zange mubuze. Ezo zili makaga lige bazi. Ya tena raba ngaze. Zai nobera muchalo. Kati mbuza sebo. Mbuza, ate kumanya asa njagalirawo. Eyo malaya ye bwana mukibuga. Ye bwana mukibuga. Anti anti ole mbe. Wilba? Wanje. Mkwano oluwa. Nzuno nya. Ndiye tabe. Yendi mkwano. Bo nyizi, ndato yimsanya. Tabali nzibu na yewe waliwe bintawanya tawanya. Che bitawanya. Bizibu zibu na yewe bilia. Ngachi. Ani akunyiziza. Uyu muna abaddeko waneno. Ngagambaki. Agenza anvumye vumye kati nze nno seulira bulungi. Akuvumidde ekyo. Nange gwe bityo etu nange sibitegeera. Kati nawe onunuuza nnyo. Kati wali omunoonyako kino kifo okukakkana nange. Nze n'abakazi nze muntami. Abakazi mwenna muntami. Toweta amago wagenda okunonooza nga tenze wendi. Nze abakazi muntami mwenna n'ongenda na bagu banze mwenna mbaveeko. Nze wendi nja kukwata mpuya. Neetaaga y'emitwalo esatu. Sente eziriwo zonna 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 zaakuweereza ani nakanaki. Mbeera mukaka. Ate okumanya ebintu bizibu.
oli kuswala. Naafu tema kuku swala ngo lini kuyaga. Temu katika yomela kana, kuyaga. Katika kana. Obao kenda we karakasa. Mm-hmm. Unyize nyo nyo lako nyuka mwenye nyo nyo. Mm-hmm. Sajia tuwaruko mkubi yembi. Mm-hmm. Ewalwa. Mkazi we nanda uyu. Mkazi wa tatuka. Mkazi muka kamu nyo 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 nyo. Tunule yo sef. Saga la kusu. Mkazi muka kamu nyo nyo nyo. Kajirika ambla. Yaba. Watuka abuzo mkazi ya bacho zinde. Na atu kukugila. Kwa mkazi, elu mlaba. Yabanyi watu ya kaboyo wa mtu nisi mbe. Chabamu. Zisasu hukumu mwati mkazi ya sabi mkwale. I'm going to go to the house. Ekikummisanze ssente tereza olulimirwo omulabwa aboyana aboyana oboyana ki kunze naye aligwa mu masente kiddemu omulundi gumu nkwabye ate amaze ebbanga kinatakula bulijomuwawama simuwa nakakamuume kensaba akakanji nange mba mmanyi kwensigala neyagala kati kambuuza ekibuzo kimu nsabayo emitwalo esatu munfumbe kufune ku kyenfumba Nanti nukugambia sente ziliwozo nazo naza kuweleza ni nakano. Ya tete tuuringa sentezo nwe ya gara zi. Haa, nze buba tuze na sentezo. Nino ugenda siva njala. Ugenda jisiva njala nika sente. Ugenda siva njala kubanga. Ila nze bubu nkwa sanuwa busu nze kanta mbile. Emituale esa tuje kwa jengu sabi kukwa. Nze kanta mbile mwantami. Emituale esa tuje kwa jengu sabi. Nze sina sente. Jajikula miyo kumpatu. Omukazi wagana okwe baka ono yakuma akabozi kupa. Kasi mchukwebele paka mburi. Chinanda uko. No chima akabozi. Mwaji. Mwaji njakala wakuhulira. Mkwa mwumu demu. Mkwa. Wakoe mkwa. Mkwa. Eh. Ni banga yuwa dhivari. Mkwa mbuze yuko mkwa. Yebdene na ema. Ugo olina kama wajia kumazimu wa mahani. I'm going to go to the house. Mizigo.
Ziriwaze wazimba. Zona zona of course sente zali zaga kubanna kola. Hemeka. Chicho tegezo msaka leni. Zina nyumba zona wali wetafali ye waleta no lijeka. Agenda. Jatange. Muchale wali abera muchale. Ngakala makaga. Ngako muchale mwenza muchibuga. Emu kubisi woku iyo we bunyisa omukazi no wa mirembe. Gojo sabira asa. Mirembe jetatu manyira na mirembe je. Agenda no nyo uwasabe asa tubiye bichi. Ngaja kufumba mmeli. Ati chategeya. Nesu woku noyisa olimsa jamu binyo. Gwe siku wagira na songe emu. Omukazi we mirembe ngono ogena musamba. Bambi tili mukubi. Otegeza achi. Owe mirembe. Ono no nalewa. Ankwate bulungi anzida bize nanga ndaga ku mukwano gwala goya labo basibere mukaka. Ngokuba. Na kukuba nkukuba obokoze echi. Mpano kwa mpanga na yuku kuba. Mwe, wajimbaza yuko danja kuwa na mwende. Na wanchori kusaidi yori. Sili kusaidi. Sima nika chori mkunya mbotia. Chenebuzori mkunya mbotia. Na wani anga luwani ila makaga ange ganfe. Wali mkunya mbotia. Atona kori mido kwa wani. Intia. Nga chako lebe tisiburi ila musajamu natu ule. Wakuzuma na zuma na zuma na agira wano. Na agira wali. He? Bia bichi. Nye, kubulia simchimu. Nye, kubulia Kati, umusajia, mwotuka noku ni mwomukazi mwenako wogena. Kumbo duka kena kusika noku. Gela ya duka bambi. Na kugambi, nzovwe damba dempu mudemu wanemu. Na kugambi, kusaweji, emu. Na jenda gabagamu. Bagambi vaneta, kusawa anga bidi. Uja bagambu, gado chari mwadiradi mkwara. Sagara, neda nyari. Kusawa bidi, na jenda kwe mumbansi. Omusajja ayenda nga tasalawo atama. Gw'olaba byakola birungi oyo asalawo. Obulamu bw'atambulizaamu oli kaleka ngambe bwe bulungi. Buyinza okubeera nga si bulungi naye nnwanira bwenkanya na buntu bulamu na bwenkanya. Awo bwenkanya buliwa. Kutukuumira mu bulimba, kutukuumira ku bunkenke kiki. Ene waliyo omukazi ate eno tewalibi ebiki. Yakwetera emitwalo ataano n'agafu. Bulungi nnyo. Mwamano kakua, nyasura. Naka nanji? Mwananji sebo. Jioli mkwano? Jioli sebo. Ah. Nasa nisofura. Kali jini. Nange sa nisofukusana. Nyezi nusawa mika. Mzenda waziri nga biri nedashika nga kumi na tano. Nawa tekwala gani sawa mika? Biri. Kutegekera amazzi onaabeko. Naye, ndowooza tusooke tujjemu essaati eno, kutegekera ku mazzi onaabeko.
kutegekera amazzi kanaabeko. Kumatya, uli mukazi kikaa kyakera okukwatengeza bbaawo n'ozisula mu bbaafu. Kati ka nkusala ekirimi taata, nazisula mu bbaafu lwasoona kisiga tagenda ku mulimu, agenda ku wamalaaya. Yali agenda wa malaaya. Ono gwayita malaasi mukazi wo? Mukazi wo. Ate wamugambako nti mukazi wo? Buli wonna jjanga ongero ndaga wampanga n'ennaku ez'okubaako ennaku ze nzija. Omwana w'abantu obanga omutendeka okuyagala. Tewajja kuwa n'ewaka n'omusangawo. Ne musangawo wangamba otya? Tewamusanga tunywa chai. Yangamba, mukana gange, tuyagala mu buto, ali awo tegerekeka, oyo ye musajja. Nno ndowooza nnyabo obudde bwe n'essaawa zituuse nga bwe nnakugambye. Kukyakyata? Kati essaawa ze ngenda ku mulimu ngenda kukola. Ogenda kukola? Eyi, kati manyi tuwera osazeewo ko gye tubeereko eno ke ku budde obuwera. Budde ngenda kukola saakugambyeko. Wangambye naye kati. Nzekyo sigenda kukkiriziganya nakyo. Tugenda kukola, ogenda sigala wano eno mpa obudde. Kati ngubu tunaalyaki? Ate tunaalyaki? Naye emyaka mukaaga gyonna gye namala ebweru w'amawanga nga noonya ssente nga tompa budde naye era kaakati era nnajja twandise okubeerako ffe mbi ate era owooza ogenda kukola ngenda kukola anti nalinakikugambye ekiira wasuza okimanyi asebo togenda kukola kyowerimbi osigala wano eno leero tugenda sibaano ffenna ye musajja nze ngenda kukola kuba nasuza nkikugambye. Nedda ssebo, ogenda kubeera wano eno obudde bwange olina okumpa ku budde. Nasuze nkugambe nga njagala genda kukola ate kati bw'ogamba tunaalyaki? Tunaalyaki? Nedda ssebo ebbanga lye namala ebweru w'amawanga onoonya ssente olagawa? Bannaye, ye gwe buli kimu onookuba nga bukubi? Si kukuba bukubi, nakugambye nti olina kubeera wano leero. Oba asazeewo okujja kumpa budde bubeere bwange. Mugambye njagala genda kukola. Oyagala genda nabeera wano tunaalya. Tunaalyaki? Tunaalya ekiriwo, nze kugambye ogenda siiba wano leero. Ogenda beera wano tulina gy'olaga. Ekiba kibe nze kugambye tulina gy'olaga. Anti buli kaseera gw'oyagala ebyokuyomba tulina gy'olaga. Kaakati engoye zange n'engatto byonna nga zibira. Obibuuzaani waza kikimanyi kino togenda kuddayo. Kati bw'oba owulira obyagala genda mu sitaawa obinoonye n'ebisookinze mmaazi gy'obobijja. Kati nze naye ate bannange yakugambye genda mmaazi. Nasuze nkugambye genda mmaazi. Genda mmaazi gy'obobijja. Okwo si kukola bulagala genda mu malaayazo. Genda obijja mmaazi oyambala ogenda okola. Kansiriwaliraako. Tomalaako mirembe. Wano bwakonko n'ennyinnyinnyi n'okugulotola nga bali mu kunywa kyayi wali ogenda. Teketeke. Adoseka. Yanziza mukwano. Wankwagala nnyo. Nange nno bwe ntyo. Nange nkunyweseeko kukanga. Wanji yaze ati sapatu zonna twazilesibwa ebi nga tuziribwa ebi tukole tugenda okukola ogenda ngenda kukwekawa mu kisenge wansi w'ekitanda kankukweke wansi w'ekitandaatatekat n'ekirala ayinza osula ayinza okwagala osula kati awo simanyi kyetugenda ate kaakati ngenda mugulira naye omwekalizeemwe omugambe nti twali twagala naye kati twafuuka ba mukwano. Kale njagala nzigulye lwa nsonga yali gana amaka nagamanyira nti nagjamu. Ssebo mukolo gira gwaki? Ng'oluddewo okugula obadde okola ki? Mbadde ndoonya bisumuluzo wano eno nabadde. Nga wasibyewo biki? Badde nkyanoonya ku bisumuluzo.
Badia chano ni kujisumuza. Hato uni. On? Hey. Unu mkwano kwa? Sebo. Wafude wakanga ingwe nzitade mumazi nzinyisa. He? Opapi liyo kujeno ngoje kwa yu kuhoyo malaya. He? Yes, mkwano kwa ngo. Mkwano kwa kubadi. Kubadi. Mkwano kwa kubadi sebo. Kubadi. He? Na hilo. Soba demulabi mbuluji, uweba lenyo okubango utukubili de, okozo mwini mguwa manyo kubila ngoli ku Ugandan lifestyle. Mweba lenyo, mweba lidera mikono jafemu ina, abatukubili de, ungu doni Anthony kuzemne kutumila ko Anthony Mugabe, no mchala ndibo ogeza. Ndibo ogeza na wizemne kutumila ko gokubili. Mubila bie nsonga zaabwe, anga wediba, mchala nanda ula, zaako, linda kanu hajuru. Kari kailunji nyonyonga bochulida, alina nda ula mchala muka kamu. Ostegera ayagala bichimwa chaagala makaga agalo msaji amwaka taina chaata ayagala bichimwa chaagala omu kale no atumulinde kunako lokusatu tulabe nsongaza zo mchano olukali kale wajeza kugera kubanga tebyali byangwele nakatuno yaagala bembula muzi ya ropa ya kola bichi ya sale misango yonanga bili kubiye kale mwebe kutukobelira nkoze ne digawe clips ali na basikade ku lifestyle.